Banachawa basajja bayita bajjo. Kati gwe ngamba otya? Oba ng'oyagala nkyukakyuka gwe kidandala. Lwaki oba oloopa sseggirinya? Omwenda muli bakibiina kimu. Muba baluganda. Mubanga baluganda mutuula ku ntebe mubanange kidandala. Kidandala buli kisajja kifu nnyo nnyo era n'omusota. Ate ssajja gwe oligwanfuusi ola kyakiridde ne mu lukwago olukwe lukwago n'akigoba kidandala. Bw'oteekako bajja ne gwe bajjo olizzika ebirundi nga kikumi kyatandisa okabanaye bajjo yabetondedde n'agamba yakola nsobi bajjo omanyi abaana bali mukomera bonna baliwo babajjo abawangayo amawulire ag'ekisiru. Bajjo agamba musibe ba Edi Mutwe, musibe ba Nubi yali, musibe ba Bobi Yanga, musibe abaana bonna ejje lya Bobi geza muli siba amanyi gajjamukola ki muggwa abyo bye bajjo. Bajjo omanyi abaana abo nga bawanga obujulizi ba bajjo obutaliiyo by'ekisiru. Kyogamba bajjo ne byetonda temusobola musonyiwa mu ggwanga. Bajjo mu mazima ga Katonda mukulu mu nsi muno sobola kusonyiwa bajjo. Walai bilai talai. Bajjo ssajja oli kisajja kibi. Banaye mwe mbaga baganda nga bali mu by'obufuzi wano mu Uganda omusajja gwe tuyina. Bamuyita musajja Bobi Wine yekka. Nze gwe ndabanga omusajja alina change mu Uganda. Ye Katonda wa Uganda. Kubanga wajja ng'oyagala Bobi Wine ng'omuntu mwagale. Oba gwe ng'omanyi wajja kolo akalulu kawedde omusajja atulemeddeko besige yajja ebisanja bina. Nekino abadde ajja naye yawuliddemu nsonyi. Ebisanja bina. Naye ffe tuzze ekisanja kimu. Musajja tumuwuguumiza kibali tekibeerangawo. N'abaana bafaamu bakyali basibe. Bujja wadde bamuvuganya wadde tebalina kye bamuvuganya. Okitegedde? Naye nga bano bakyali bano babajjo bino ebisesemi bya babajjo bino. Bino byetwalanga kaabuyonjo. Byebiwaayo yintavyu ez'ekisiru. Bajjo banaye nakya babajja awo bakidandala ali abantu mutuuma amanya otumye kidandala owulira kidandala bajjo manya kyabo kali gwe kidandala oloopa otya sseggirinya ate nga nawe obadde wa kibiina wa Nuupu gwe muwandiisi gw'okolaki banaye baganda baffe muleme ate okuvunza nnyo Bobi Wine abalaze Bobi Wine ate nammwe bennyini bwe baloope mu makooti muba temwasoma ate nammwe beera basiru myaka etaano omanyi ogenda kwesimbawo ddayo osome nga olaba ono weekakooto Geoffrey Butaaya yaddayo n'asoma ani ali mu muloopa oze otawaanyiza abantu nasoma saasoma ate ebiwandiiko bameka abaliyo mu paalamenti nga bali mu batawaanya kaliteya Muhammad obutaddayo kusoma nga akimanyi nakwesimbawo era bamugyayo ensobi ebeera yiye kuba omanyi lwaki weesimbawo kuba kansala wasooka ne weesimba ku bamme ba paalamenti n'otalya ku luno n'okomawo ng'omanyi guno muyaga myaka etaano mingi ddayo osome naye nga sikisuubira kubanga teyasoma kubanga kumanyi g'ayina yasoma empapula ziina naye bagamba zizookuba tezituukagana zitya okyayabona abali mu paalamenti oba NRM obagamba ebbaluwa ez'okusoma abasinga tebayina bonna oyinza obbajjayo ate ka nkugambe abasoma oluzungu si be batuteeseza zembasada saasoma naye bintu bye nnina amagezi ge nnina guno mutwe bye nnina mbikoze mu magezi gange nsobola okufa ku muntu wa wansi naye mbeera ndi mwana wa ghetto naye ate abaasomanga mbasinga n'aboogera oluzungu kyolaba nze embasada wonzoleya nkutunuulira butunuulize nema bye nnina tobiyina mu myaka gye nnina nze senga teyali Bobi Wine senga sina kye nnina yandaga nange neekozesa amagezi gange ekiteeza nti kati ku magezi g'olina n'engeri gy'owuliramu abavubuka mpulira ngo n'ebirowoozo ebirungi singa bukyenkyanga nga bagamba nabo batosomesera okukiikirira abantu osobola okwesimbawo naawe njijja okwesimbawo kubanga nze nina ebiteeso nsobola okuteeseza abantu manyi kye baagala ate ba whatsapp abaluzungu nga tebalulina gwe sooka weebuuze magezi bameka abasomye bameka boolabye bammemba boolabye nga balinanga bino ebintu bye nnina ku myaka gyange bino nze ndi wano sizimbye ku ttaka lya taata wano tekuliiko mukono gwa taata tekuliiko mukono naye magezi gange kufuna kikumi kiteekawo kufuna kikumi ku kola bwe nti kino kyetaagisa okitegedde magezi gange nakubeerawo nze tayimu eno ndaba nze wano ate senga nfuna amasannyalaze nkyalina kye njagala okukola ng'ojja kiraba kuba tayimu eno njala tandika kulundirako nkoko ndireko ebisolo bye njagala okulundirako masupaawo wantu wanene naye senga mbadde n'amagezi ago abaasoma kyola gwe gaayo oli eyo kola nnyo bana ababaka ba paalamenti n'agamba nze mubaka nze gu ntajja kujja mu famire yaakuwe gw'olina okwebeera nga tukyalina omuti guli waggulu ogwa Museveni atulemeddeko tulina sooka ne tugutema ne gugwa ne banagana amatabi n'owulira nago nga ne tufuna paalamenti empya naye nga tukyalina zino paalamenti z'abakadde ago abo we bayingira ne bakuba bazaako eŋŋumi ne bawunga ne bamenya abantu amagulu
abasiga ne bayingira mu parliament zeno parliament te nedda zenjagala musajjo mu bobi wazulde fu ya byadi byebyo boba manye byo bufuzi kyenku ga byofuzi tebigenda kubera olero bangu bado ofuna akasente kagenda kugwa wota andiko okubba abantu olabe obere mu life obere gwesekane zambaza da ubude wa obusinga ne malira mu nibiro njija ne mafunya akasente ngamba abana mulime njija wange kawoja kuli rotinga nkaba bayisima boba ali amanye vuma bobi wine ate walai bilai kulai ili de miezi jiri eji etana kubaka luwe kabwa kuli yavuma bobi wine agenda tu kwa Afrika mirea mwega hili akaba maziga uli bobi wa intavumika gulinga muzimu kwa jago uko uomufuma kusili ikiria ayana we blogger wobo olieyo zendane wa blogger benda bulikana kuna okula live novuma chino ovuma Museveni novuma novuma bulikana kugwe govuma eto chobu masolo chivu memi ya ketano nze wanja waze bafuru figa bajabo bavuma babajo waze bavuma dachika bia ene batu tunulizo mudumu elazo mtu endaba nyayo gede nyo kumutimba gano nsoka nekulia mu ewa wafe banja abana abajwe batulumbe bebali mukulumi abana abali ekitalia ge maziga ga abana bebasse bafranka bona bebasse maziga ga babajja abo kugenda kuwa mauli ega kisiru bya kisiru amauli bobi wa interia mu manyi mu malayo nyiza no kuguga mkazi wene ayinzo kwa ne mkazi wa mu manyi ko kota teria a manyi mu malayo soka webuze twaina abame wa parliament gabisatu people power ngabulo wanga people power sasa nagenda bakuba ko nu ngateli no mama nyiba stera nyaze bataniko kuunga oli bobi wine ayi mugezi mukwano gwa shibaka kato yalaga wanga yaza to ngamba ngai byo nayo bisasimi bakato zate obanga onyumya abantu onyumiza nga mirambo omanyo mulambo gwa fakalezi mirambo ja fazidiye yo mutana ze ngamba ku bantu abaliko ngamba kati nze wali omusajja omugwengobere bamwita lumbuye oyo kyali ayogera ebiriyo ze kuwa obwongo n'okubeera ku kulayivu yo mala kupima byoyogera kyayogera kino kyayogera ezo abalumbuya abo nenga tonyumiza nga mirambo nawe bakato bebantu subire ndikada obafa tabachali ejo mirambo jafa jibula ko manye mirambo jafa bajisula kujirikiti neze chenjala baganda bange oba wona saba togwa mumanya abana bali mukomera tubatwalenge mugende na mugongo ne mulamaga ne bana bebazira abana baba kwata balwanirira nsi yabwe bali kitali aboina oboina koina kakwato katwale kitalia ogenola abana obato sobola osolo okudukubira namba yange eri 0 5 3 9 9 7 nanga akati nike nkwata kentu alayo ukitegedde abana twalayo istayi ngabye banange tuli mu ista osolo kwala no twalira abana babajja kuwebaza kwali abana tibamaine we balida mu koti abana balwadde bali mu okudukana eri tewe eri suwalungi mbera mbi okiregera vuba kukina kifana kye tubika kye tulaba yeno nate ekiri munda kibi okiregera kwa fe tugenda no koze sama gezigo no genda go musibe go genza kwa bo genza kula baba Nubian no funa akapapula na kuandikira okiregera kalize bibino yino receipt ogiraba nyenze mu kibuga nengula receipt ibintu ya mitwala na muemeka mwebiri eno receipt ogiraba eyo receipt byenguliddeko paka ino muntu wabera yo muntu wabera muntu asogamba basada oludda ko nae kangu kwatire ko neisira ya lwa lista ya kusande ne kulo mukaga nsolo okuddayo eri 0 5 5 9 7 si kudda muntu wene nkulambuze ko ali mpulira nenda togira lusuku gwe tulabe kudde tuina abantu abagamba banange abana tubawagide tubasabire bana ene sale enkalu erumye enjala Bueno sabe. Nato wadde ko kya kunywa wadde akachupa kamazi. Eh banje boli na kawanange tusabe. Mwana olaba. Ali yaranye bichi bajita wanula bichi. Eh. Ali bichi bendere yo diraba. Mwebera au nikukiza. Obo jukira wanula bichi. Eyo mubanda. Eyo mubanda. Eyo bichi. Eno se nyumba. Eh. Eno toy. Mara ntate bazimbe obuyumbo bwe mizigo sayi. Bona se muzigo muganda wa mimi toy. Kanje banze naba avuka bakole. Je suis là. Je suis là.
mamukolera Bobby Wine yaba Bobby Wine ina sente ate yisima bogo bakolera chabawo waba yakuwe linya nawo ina kula kadile papa lyo liraba digital ditandi ditandi kalito yeri genda kumera pake no wagunga ate lisabu kola chi lisabu sera walo mikwano jange jili ebwero jangamba jagala yensi e papa ali e na jifunira yenso kalilo papa ali zungu lino Je suis un peu plus de temps. Ebiyimbi ebigamba bigeye kino babikwe sente bawe byati mugende mu byalo muzime baba de sente zabwe gula bayimbi sente zaachi jano tugaye tugogerene wali musa baba wa sente zaachi baba anja government bamaze bangate bakola government bajikolera cyangwa nakuru government radi parako gona ebala mu avaye ne bazaza sente zabayimbi bazifunye yabayina abo abajyayo barama bafuni nyo si yakulimba nyo nyo naze cyaje rugaba na Uganda banna wagale nchuka chukwanto jia kungamba oli member wa parliamenti oyayani na wa speaker wakagenda chona na kulayira nze ndi wakadaga ndi wanupu ndi wakadaga ibe bitu jia kumulamwa tulusabira abana bave makomera ocheke tusabire busabizi baganda bave makomera nabana beba wambira obwere tebayina musango tebayina fe tetuli bayegra tetuyina mundu tetuyina chi ne twagala gwanga lya fe fe wamu tukuze miaka jejo bajaji ya fe president ya tufuze za president ya gendo fuga nga sinabazaliwa nekati nyinzo okufa eranga yaliko basonywe kuwango mtu ajana akwamba katoyina muchi musango ukiregera muganda wange abantu babasonywe buli omuze chengamba buli omu ayagale gwanga lye ngewe twagala Uganda sade twaji twagala Uganda senga twatukanja ne twagala Uganda ne kirala abavuka abali eyo tojaganze nalonda memba wa parliament memba wa parliament si mwana wa jajjawo si mwana wa nyoko na ajja soka sanyusa familia ye naba mube nyini be mwao mu mwali mutijja nabo na masimu gachi ukada ne woju kube simu te kyali ochega kuba akaluka akola ki kagwata chaina kya kwetaza adali ukwetaza yo maso mabavuka chemba gamba mukwenda mukole obo sika chapati obo oli mulimi obo ina chokola kola ekikuongera yo maso no bagayi batwagala muntu akwagala oyina kyoyinawo aye ne baana abagaba nange ate na mwetulekera tubane tusabira abaana abali ekitalya mugende mulabe abaana ngawe mwabatijisanga mu biseera bya kampeyini mwabatijisanga essimu tezivaako temuggwamu maanyi.